Mbagala nnyo yona gye musinziira okubeera nga mugoberera mukoto gwa Ugandan Lifestyle amannya nze Sega wa Moreshid. Mu mbeera yemu omwami Frank Gashumba onono y'omu ku bakulira a Council for Abavandimwe abananya Abanyarwanda abazaalibwa mu ggwanga erya Uganda. Waliwo akatambi akagezi maso n'okubeera nga kasaasaana ku mukutu ogwa social media, TikTok, Facebook, era ne yakapostinze. Ono ng'alina akayimba ka Pia Pound kaazinirako akapya era ndowooza yabadde nga akola challenge. Katubirabe. The Frank Gashumba Challenge. Ebiwe bicho webyabadde aside eyo unakolwe jjo wabadde yo ekivulu acha Martha Mukisa ku Freedom City okuyingira kwabadde kwa mitwalo ebiri ordinary ali ne VIP mitwalo 5 bigabinye byageze maso nokubera nga bifuluma abamu ne bagamba nti kapakati byayogera byatuukiridde ne munnange kizibu nnyo okusanga omuntu ategese ku Freedom City nga show agitadde ku mitwalo ebiri. Kalono wabanga yagitadde ku mitwalo ebiri n'afunayo abantu bye yafunye anze ndowooza ebeera achievement y'amaanyi. Tulabye abayimbi bangi nnyo abayimbye wano mu ggwanga erya Uganda n'ayimba okumala emyaka 10 naye ng'okuteekateeka concert kizibu eri obulamu bwe ng'atiira ddala. Kati omuntu wabanga yavuddeyo n'ateekateeka concert yateekebwateekebwa omwami Musa Kavuma Keti kati nasobola okubanga afuneyo namba gwe obanga ogamba nti kyamusaze naawe gezaako abantu ssebo tebakuŋŋaanyizika bw'abanga yafunye abo ku mitwalo ebiri ze ndowooza nti eyo ntandikwa nnungi. Wakasiza nti nno omuyimbi ekintu tekimuyisiza bubi nnyo kwe kulaba abamuyimbiddeko gwe olaba nga kenza ze n'abala ne bajja manya nti nno nabo abanoonya numbers ekivulu nga kyakusaza obulungi mwana wa maama nkubuulira toyina muyimbi n'omu gw'oyinza kulaba ajja kuyimbira kwa buli omu aba ati ebifaananyi babeerayo nga beekomunikeetingira kiri kiti eyo anti eno akitambula bulungi waliyo ka abaliyo naye n'asobola okubeera ng'ajja kitegeera abayimbi baamulaze omukwano basobodde okujja ne bamuyimbirako anze ndowooza entandikwa simbi basooka kwavula olwo oluvannyuma ne batambula byebyo nze Sega wa Moreshid.